plani ya feya Pentagoni kuliko swimming pool mwenna mukimanyi uli balumune tugitandika kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okitegedde ejja kutandikibwa kasita yafuuyibwako empewo neva mu bwongo n'egenda ku lupapula ne tutandika okuŋŋaanya ssente tetulina muntu gwe tukikolera Katonda omuntu ne bw'ali yasama n'amala okwasama n'akunama tajja tuwaliriza kuzimba tujja gizimba nga Katonda bw'atuluŋŋamya era ng'omukono gwe bwe guli ku bulamu bwaffe mazima waliwo ebintu bye twayitako edda bw'obanga otubanja sooka nga weebanja ebibyo oli munaku muzibu obanja byaffe oba eri ategera ekyeŋŋamba so twabanga ye yakuzimbako akanyumba ka sitaani ugambe genda otereze ebyekika byewamwe bikutawaanya akubanja Pentagoni gy'oyitira ebyekika byewaabwe byebimusumbuwa kino kye tuliko tekisobola kulema kubanga tulina Katonda kati ku pulogulaamu yaffe eya Pentagoni kuliko swimming pool ejja kubanga yakubatiza naye apparently tetulina swimming pool ate tetusobola kubatwala ku mugga oba ku lubalama lw'ennyanja ebikolerwayo byonna tubimanyi tetwagala ogenda okubatizibwa ate onywereyo omusulo bagamba ki obutambi gye buli ng'ogamba basonde TV tekujja baako byesittaza tekujja baako bya buwemu bagigadde lwakuwemula wansi obadde okansolingirayo waggulu nga fulungu n'oli munne Ssenkubuga omukulu atalina magezi bawemulirayo lokwaddemu abulaye naye naaloga fulungu bannange ali waggulu ku lusozi amulaba kuba obonyeebonye nammere juu oba wabbande ku musabo oba wafiirwako ombwa fulufiga oba bakunaaza bbuza wakava okukubanga omubbi w'akasimu yenna eriiso n'oba ng'otakulira eno kati baggobye newobadde ojja ekikumi lwakuwemula ate tonnaba mbadde mudde okwo ne mmanyira His Excellency oba Kyagulanyi Ssentamu tonnaba nammere jju bakuba luli tubadde tuli awo nga tumanyi abakuba ogenda basiba ofuneyo k'okulya ebyo nabyo ne bibulirawo kati baggobye kati k'otuula ewasula moto zaawo musiikiine mudde ku bu YouTube anti obadde ojja ekikumi bagaddewo UCC mbo presidential advisor look at it stupid shoplight problems and also Kirini Record ye TV y'abalokole esoose okuggalwawo ey'abalokole by UCC lwakuwemula